Enkya ya leero abayizi abasoma akawungeezi ku yunivasite y'e Makerere bakedde kwekalakaasa nga balaga obutaliivu mativu ku ngeri abakulira yunivasite eno gye bakuttemu ensonga zaabwe. Kati ziweze ssabbiiti bbiri nga tebasomesebwa ate nga baatuukiriza ebyetaago bya yunivasite. Bano era balabiddwako nga bagoba bannaabwe abasoma ku makya mu bibiina nga bagamba nti tekiba kya bwenkanya kubanga ebigezo bwe bituuka tewaba kwawula asomye n'atasomye. Bo abayizi bagamba nti obutakkanya wakati w'abasomesa n'abakulira yunivasite eno tebusaana kuzingira mu bayizi. Eno ddembe lyaffe ery'obwewange okusoma. Ffe ng'abayizi tubeera mu kiraasi ku budde, tusasula mu budde, ekyennaku ekiriwo nti entale ziri wakati wa Muwasa ne management zigwera mu ffe abayizi. Kati politics ali mu university council n'akavuyo akalimu n'okulya ssente ne tubeera nga ffe abakola ki abakosebwa, okiraba mbwenjovu bbiri bwe zirwana omuddo gwe gukola ki kati bwe batufudde omuddo. Yo poliisi erabiddwako naye okwawukanako n'okwekalakaasa okuzze kubaawo leero teyolesezza lyanyi lyonna. Abayizi babawadde ensalesale wankya nga bekikwatako bagonjodde ensonga zaabwe. Tukitegeddeko ng'abakulira ettendekero lino bwe basiibye mu kafubo okusalira ekizibu kino amagezi. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.